Omwoleso gwa Bride and Groom ogw'omwaka 2015 gutandise nkyaleero ku Wooma Showgrounds e Lugogo. Gwetabyemu aboolesi b'ebiteeteeyi by'abagole, ab'ebyokulya, wooteeri ez'amaanyi, ebibajje, mmotoka z'abagole, saluuni, abakozi b'ebizigo n'abalala. Wabaddewo abawala abasanyusizza abantu aboolesezza emisono gy'engoye ez'okwambala ku mikolo egy'enjawulo omubadde n'eggomesi ez'okwanjula. Kuno bagasseeko okwolesa engeri ey'okukolamu enviiri era ng'abantu abazze okulaba baggyeyo essimu zaabwe okukwata ebigenda mu maaso. Aboolesezza okuli abattendo Bridals basiimye enteekateeka za Vision Group olw'okussaawo emyolese gy'ekikola kino ekibayunga ku bantu. Abantu mwenna bali eyo mwanguweeko bannaye mujje mulabe kiki ekiri mu Tendo Bridal for Special Bride. Era kubanga ffe tutwala abagole bonna abasuubira abateekateeka. Bagambye nti bukyanga mwoleso gino gitandika bafunyeemu byansoso kyokka ne basaba Vision Group ebongere ku budde nti kubanga waliwo ebintu bakasitoma baabwe bye basaba nga bandi bifunye mulundi gwakubiri. Si musomo bambadde baterawo ekintu bwe kityo omwoleso guno at least emirundi ebiri mu mwaka. Mulundi gwaffe ogusoose ffe ba Canadian Ventures ffe ku Salome Drapery tu designinga wedding gowns eza buli ngeri. Joel Nabuuma nga yalondoola omwoleso guno ku lwa Vision Group akowodde abantu okugendayo okugwetta nnamuzi n'ennaku ebbiri we gunaabeerawo. Era nga bw'oba ozze wano kisobokera ddala okuba ng'otegeka omukolo gwo mu lunaku lumu nga buli kimu kye wetaaga ku mukolo weekiri. Buwungedde abantu beeyongedde obungi era ng'emisono gy'engoye essonsomula gyoleseddwa wakati mu kugabira abantu ebirabo eby'enjawulo. Omwoleso guno ogw'obwereere gukyagenda mu maaso okutuusa ku lunaku lwa Sande lwe gugenda okukomekkerezebwa. Obed Lutale yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.